Mukama yebasibwe abooluganda. Good morning. Good morning to you all. Enna Mukama gy'abakuumidde. Erinnya lya Mukama liweebwe ekitiibwa era ligulumizibwe. Kansuubire nti muli bulungi ne mu makya g'olwaleero. Nsanyuse nnyo okubalabako. Obudde butudduseeko naye era tetujja kuwanika. We will not just surrender. Naye tujja kubaako lwaki ne bwe tunaasomayo ennyiriri 2 oba 3 tunaazisoma ne tukolayo essaala. Good morning Elijah. Good morning Diana. God bless you all. Mwebale kujja. Tuli mu Daniel essuula ya 9. Essuula ey'omwenda bwe tugenda okusoma Daniel essuula ey'omwenda. Twagala okwebaza Katonda. Tubadde n'omu ku ba watchers gwe nabagamba bamuyita Rachel Namuyonga. Baali babakwate ye Saudi naye nasobodde okuddamu okumuwulizaako nga bagenda bateeka ku nnyonyi okudda. Olw'ekyo kyetwebaliza Katonda kwe kuba nti mulamu. Ekyokudda obulamu bubeerawo. Naffe abali mu Uganda tetunnafa, tukyali balamu. N'abalala bangi abali e Uganda abalamu. N'olwekyo it is better omuntu abeera awaka naye nga mulamu. Beerewo nga mulamu akole ekyo Katonda kyamwagaza okukola. So mwebale essaala zammwe mwenna abasabye. Tulaba nga tusabira ttiimu eyo bangi baŋŋambye bali abaana nga 3 era bwe nabagamba ffe tumanyaako batono naye abasinga obungi bali eyo. So Mukama bampeera omukisa mwenna weeks zino baddemu bize na messages nyingi ez'oku WhatsApp ze sinnaddamu ne bannyinizo munsaasire nja kuzifunira obudde. Abamu beera ne message nga ngisomye ne ngiwuliriza olumu n'ofuna ekikuugulo oba ekikugjawo ekyamangu awo ate ogenda okudda nga wamaze ddo gibikkula tokyajjukira nti wagibikkudde ebintu bwe bityo. Naye abo abali persistent baweerezaayo akameseji akalala ga Musumba akameseji kange nga tewakazzeemu mu mutima omwangu. Ate abalala bakiraba nga kaluubiriza, abalala bakifuna mu bufunyi ntondo ndaba yagibikkula n'atanziramu era alabika alina abalala baddamu nze tanziramu. You know mulimu abantu nga negative seeing oba negative attitude ng'ekoverwhelminga nga girimu ku bintu ebikumalawo. Ne bwe tutandika okudevelopinga the attitude of love, the attitude of that is positive, otuuka ekiseera nga n'ebiri negative osobola obbiraba mu positivity n'omanya nti Musumba ayinza kuba yeerabidde kamuweeyo ka reminder. Musumba ayinza okuba n'ekyamuwugudde. Nze kiringa nga kubira muntu ssimu, wabeerawo ekiseera okubira omuntu essimu nga tagikwata. Nze nayeyiga okwejjanjaba amangu. Bwe nkubira ndaba tokwata 1 nga nsooka mbuuza nkubira musajja nkubira mukazi. Tinkubira mukazi. Bw'oba okubira mukazi obaako ebyokulowooza ebirala bingi. Simu zaabwe ziba wala. Ensawo ebeeramu ebintu bingi. Ebiseera ebisinga yeesonseka wansi eyo. Kuliko leesu, kuliko akasikaafu, kuliko akatambaala, kuliko n'ebiralalala ng'essawo yabulidde wansi muki. Kati n'omanya nti okay, waba tagikutte n'okugiwulira tagiwulidde. Ate bwe mba nkubira musajja n'atakwatirawo obwegamba oti olwo ng'aŋŋamba nti alabika ali mu toyireti oba ayinza okuba essimu yannawe yagirese n'afulumawo, ayinza okuba anaaba. Mu byonna neeyamba obutanyiiga, obutazitowera n'okunyiiga na kuzimba mutwe kati lwaki takwata ssimu yange. Basinga muyiga ebintu ebyo obyessaamu n'owummula omutima. Bw'onyiiga gw'onyiigidde takuliiko, tamanya na kumanya nti wanyiize. Therefore let's make life easy and simple. Tutambule tweyongereyo
olunyiriri luli mu bayibuli lugamba nti obusungu tebukola butuukirivu. Kitegeeza bw'onyiiga n'eggulu lyennyini teririna endorsement gye ligenda kukuwa wadde katiiko gamba nti bwe bali kunyiiga mu wiiki eno wa. So therefore let us move on. Balina messages naddala nga olaba message yona gibikula nga yali yeetaaga response. Mulimu zembikula nga tezina response, zibadde zeebaza, zibadde zikola bukozi comment nga tezina response yeetaagisa. Therefore oba osobola okubeera ng'okola ki nga awo nga tweyongerayo. Naye bw'oba wasindika ekirooto ne sikuddamu nti kammalo kisabirako oba kammalo kiwa obudde okufumiitiriza Mukama mpa amakulu gaakyo, omanya nti neerabira bwerabizi ng'omuntu yenna bw'ayinza okwerabira. Okay, awo tumaze. Those are in-house issues. Katugende mu kigambo. Daniel 9 olunyiriri olusooka. Bayibuli egamba, in the first year of Darius, the son of Ahasuerus, in the first year of Darius, the son of Ahasuerus, by descent a Mede, who was made king over the realm of the Chaldeans, in the first year of his reign, I, Daniel, perceived in the books the number of years that, according to the word of the Lord to Jeremiah the prophet, must pass before the end of the desolations of Jerusalem, namely 70 years. 70 years. Then I turned my face, that is verse 3, then I turned my face to the Lord God, seeking him by prayer and pleas for mercy, with fasting and sackcloth and ashes. I prayed to the Lord my God and made confessions, saying, O Lord, great and awesome God, who keeps covenants and steadfast love with those who love him and keep his commandments. Tuyinza n'okukomaawo ne tutunuulira butunuulizi zino ennyiriri. Daniel atugamba mu mwaka omubereberye ogwa kabaka Daliyo. Ono kabaka Daliyo yali Mumedi era nga yali Mukaludaya ng'ava mu bwakabaka obwo obwa territory y'Abakaludaya. Mu mwaka gwe omubereberye Daniel yakitegeera okuyita mu bitabo, okuyita mu kusoma. Yasoma ekitabo ne kimutegeeza emyaka gye baali balina okumala nga bali mu busibe, oba emyaka ekibuga Yerusaalemi gye kyali kirina okumala nga kirekeddwawo okubeera amatongo. Ekigambo eky'amatongo kye kigambo desolation, something that left it to be desolate. A desolate place, it has been abandoned, it has been rejected, it has been left there. Nga bw'olaba ennyumba gye bayita ekifulukwa, nga bw'oyinza okulaba ekifo ng'abantu bakiddukako ne bakireka awo, ensolo ne zibeera omwo. Therefore, ne Yerusaalemi yayitako mu mbeera bw'etyo. Daniel aba ayita mu bitabo, aba asoma. Bitabo ki bye yasoma? Teyasoma bitabo birala byonna by'Abasokolatiizi. Yasoma ekitabo ky'omuzingo ekyali kyawandiikibwa Nabbi Yeremiya. Nga Nabbi Yeremiya bwe yali awandiika, yafuna ekigambo ekyava eri Mukama nga kindikeetinga nti embeera bw'etyo ekibuga Yerusaalemi ekyokubeera nti kirekeddwawo nga kifuuse matongo, nga kisulibwamu abantu abatali bannyini kyo, ng'ensolo ze zibeeramu, ng'Abakaludaya be bakyokipayinga, nga bannyini kyo bagenda mu busibe, emyaka nga girina kuba 7. Daniel aba asoma n'abala okuva obunabbi we bwafunibwa
n'okutuuka we yali n'akitegeera ti emyaka 7 giweddeko. Emyaka 7 giweddeko. Okay. Mugagga Vincent agambye mugasifunye notification. Mugagga bulijjo gwoyanukula abatafunye notification. Mukama yeebazibwe. Abatafunye notification bulijjo gwotuwa amagezi kiki tuba tukola nga notification tezze. Kati leero naawe gwotubuuza. Okay. So Daniel akozesa omukisa gwokusoma. Banne okusoma kuno kukulu. Okusoma tetwogera kwa kugenda ku ssomero newankubadde nako kwa mugaso. Bwe tunuulira Bayibuli eno abantu Katonda bakozesezza bangi, akozesezza abagenze ku ssomero n'abatagenze. Naye olumu bw'opima emirimu gy'abo abagenze ku ssomero n'ogigeraageranya ku gy'abo abatagenze ku ssomero, olumu not all the time, naye olumu egy'abagenze mu bbanguliro olumu gisingako obungi, giba mingiko. Mbanja kuwa ebyokulabirako nga abasajja nga ba Musa bagenda mu bbanguliro e Misiri n'asoma n'akuguka n'atuuka ne ku ranka ey'okubeera ku level nti asobola okusikira Namulondo ya Falaawo, ng'atuuse ku level ng'ayinza okubeera Falaawo addako. Naye olwa assignments za Katonda chance eyo n'atagifuna n'agenda mu mirimu gya Katonda. Tulaba abantu abalala, abantu nga ba Pawulo, mirimu gyabwe era nagyo ogiraba. Kababeere bano ba Yeremiya. Yeremiya baayigirizibwa mu biro okuviira ddala ku biro bye Elisa yakola essomero nga lisomesa bannabbi. N'alikola era essomero ne ligaziwa, bannabbi ne beeyongera nga basomesebwa. Va ku baffe ab'e Uganda, keera bukeezi ng'okiwulira ne weetongoza ky'oli nnabbi, ne weetongoza n'otandika n'obiragula, naye nga tolina wadde wakwebuuzaako, nga tomanyi na kumanya nti naye obubaka bwe bujja nga buli bwe buti. Katugeze Mukama bw'akuwa obubaka nga bwa pulezidenti, obutwala otya, obumugamba otya, oyitawa, okola otya? How do you prepare? How do you present yourself eri pulezidenti ng'olina ekigambo kye? Omutuukako otya? Ebintu ebyo byonna byali badde bikulu okutunuulira mu masomo agali badde gateekeddwa obulungi okutendeka bannabbi, okutendeka abanaalagula. Muntu akeera bukezi ku makya n'akiwulira nga Mukama amuyise okubeera omusumba. Okay, Mukama akuyise kituufu. Naye ebiseera ebisinga obungi Katonda akuteerawo ebbanga eryali badde ery'okusomeramu, eryali badde ery'okuyigirizibwamu, ery'okubangulwamu. Katonda bw'atuyita atuwa anointing ekole obuweereza. Naye ate Katonda ebiseera ebimu tatuwa busobozi bwa kukola kye bayita administration. Administration egenderamu ebintu ebirala, ng'oggyeko amafuta agatambula ku kituuti ng'abantu bawona, ng'oggyeko amafuta agatambula ng'abantu basumululwa, ng'oggyeko amafuta agatambula abantu nga bateebwa, nga emyoyo gyabwe abantu nga balokoka. Wabeerawo emirimu emirala egy'entambuza ya organization oba institution oba obuweereza. Therefore kikulu nnyo okulaba nga tutwala ensonga y'okusoma nti nkulu. Ne bw'oba gwe tosomye, fubanga okulaba ng'ate osomesa abalala. Kitwale nga tokozesanga eŋŋombe egamba tetwasoma, tetuliiwo. Bw'oba gwe tewaweebwa chance esoma, kakasa nti obaako omuntu gw'okwata ku mukono, nti obaako omuntu gw'osomesa. Wabeereko omuntu asomera ku school fees wo. Bangi kuffe twasoma ne tetwasomera ku school fees w'abataata na maama 100 ku 100. Bataata bagezaako ne babaako we bakoma. Naye ate abantu abalala bempita omukono gwa Katonda ne gutuyamba ne gutwongerayo okutuuka bataata we bataasobola tutuusa. Mukono gwa Katonda nga gukozesa abantu abalala gwatusobozesa okutuukako ku levels endala ez'okusomero ze tutaalisobodde nga tuli ku level y'abakitaffe. Therefore kikyenjagala okugamba, okusoma nsonga nkulu. Daniel agambye y'okuyita mu bitabo, okuyita mu kusoma ng'alina kkali kyesoma, kwe yamanyira nti emyaka egy'okubeera mu busibe giweddeko.
n'atandika okweteekerateekera akaseera akafuluma mu busibe. Era wakati mu kweteekateeka atubuulira bye yakola. Wakati mu kweteekateeka yasalawo okunoonya amaaso ga Mukama. Olunyiriri olwokusatu lutugambye, then I turned my face to the Lord God. Tinenkyusa obwenyi bwange eri Mukama Katonda. Seeking him by prayer. Nentandika okumunoonya mu kusaba. Seeking the Lord by prayer. And please for mercy. Nentandika okunoonya Katonda mu kusaba ate era n'okwegayirira atukwatirwe ekisa. So, kibayita okunoonya Katonda, wano Daniel akibreakinze down. N'akulaga biki by'oyinza okukola mu kunoonya Katonda. There are people who have questions. Noonya ntya Katonda? Bw'osoma olunyiri luno lukumenyeramenyera ebimu ku bintu bye tukola oba ku bintu by'oyinza okukola wakati mu kunoonya Katonda. Lugambye, then I turned my face to the Lord. Kitegeeza yakola okusalawo mu mutima gwe. Decision making. Okukola okusalawo okukyukira Katonda. I turned my face to the Lord God. Nti face eyo yali ludda wanga tennakyukira Katonda. Yes, muntu wa Katonda akola emirimu gya Katonda. Naye olumu tumalibwawo n'obuvunaanyizibwa obulala bungi nnyo. Kiba kitegeeza kati kino yakiwa attention. N'asalawo okuteeka essira nga particularly eno y'ensonga gy'atutte mu maaso ga Katonda. So he turned it to the Lord. N'akyukira Mukama. Kati kyangu ekigambo ekyo kyogera mu nnaku ze tulimu. Ate okyukira otya Mukama nga Mukama ali mu ggwe? Kati ate okyuka otya? Abantu abo Mukama abawe abakola ebyekisa. Naye amakulu tutegeere bw'agamba nti I turned it to the Lord. Kiba kitegeeza yateeka essira, ya paying attention, yalokolawo obudde, ye separating, ye consecrating, n'atuula mu maaso ga Katonda, n'addressinga Katonda, ng'atunuuliza Katonda ensonga ya Yerusaalemi. Kati ng'okusaba kwe atunuulidde the dissolution of Jerusalem okuba nti eweddeko, ng'alinga ajjukiza Katonda, ng'alinga ayimiridde mu kituli nga ga Mukama, wagamba emyaka giri 7, gigino emyaka 7 giweddeko, kati olwo tufuluma tutya? Kubanga gisobola okuggwako ne gibayitako. Nga jjo giweddeko eggulu lyasayininga 7 ne mugenda mu 7:5 ne muyingira 8 nga wabuliddwawo akonkona eggulu okuligamba nti abange twetaaga obuyambi bwammwe tusobole okuva wano. Ekyo ekintu ne mu byawandiikibwa mu ekiri Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba Ibulayimu nti ezzadde lyo liribeera ggenyi mu nsi ey'e Misiri okumala emyaka 400. Bayibuli etuddayo okusoma twetegereza nga tutunula nga tulaba ne tukizuula nti abaana ba Isirayiri bamala emyaka 403. Can you imagine? Emyaka 403 nga bali mu nsi ey'obusibe, nga bali mu nsi ey'okutulugunyizibwa. Kati mu myaka 403 wabaawo preparation time. Wabaawo Katonda ebintu time eyo ebenetera okutuuka. Wabaawo Katonda ebintu byakola mu mitima gy'abantu bateere bategeere nti ebiro biweddeko. Ne ku Isirayiri era bwe kyali tebaaliwezezza myaka 3. Bayibuli esomesa bw'osoma ekitabo ky'ebikola by'abatume nti ebiro bwe byatuuka Musa yalowooza nti abantu be banaakitegeera, banaamanya nti Katonda abaagala kubasumulula. Era bye Musa lwakuba naye handling yagikwata bubi. Ebiseera bwe tubala ebiseera Musa wattira Omumisiri. Ebiseera Musa mwattira Omumisiri alyoka agende mu exile. Byali biseera ng'emyaka 4 ginaatera okuggwako. Kubanga in fact giyinza okuba gyali gibulako emyaka nga 10. Gyali gibulako emyaka nga 10 giggweko Musa wattira Omumisiri. Lwaki okibala bw'otyo? Nkibala bw'entyo lwa nsonga agenda mu busibe, agenda mu ddungu, agenda mu Midiyaani okutandika okukola ogw'obulunzi nga wali emyaka Bayibuli etugamba nti yamalayo emyaka 4. Kati emyaka 4 bwe njibala okuva ku myaka 4 bye bagambye bano nga bamazeeyo 403, kitegeeza ku myaka 309 Katonda yatandika okustayalinga apo emitima. Era ye Musa omutima gwe naye ne gubaguka ku lw'okuveera nga bakola identification n'okumanya nti eno si waffe.
Bayibuli erikiriya nnyo nti Musa n'alowooza nti abantu be banakitegeera naye tebasobola kukitegeera. In fact what they did kwe kubeera be bamuleetera okudduka, be bamuleetera okugenda mu exile, kubanga bw'amala okutta Omumisiri bwe yali ataawuluza baganda be yasanga nga balwana nga baluganda ne bamugamba nti oyagala tukola nga bwakoze Omumisiri oli, kitegeeza be baasaasaanya olugambo. Andi kibeerawo mu nnyumba ya Mukama ne tubeera nga ffe tuloopa bannaffe, nga ffe twesaasaanya. Gundi yakoze bw'ati, Musumba gundi yagguddewo ng'ate tukyali mu lockdown, n'obeera ng'omupakasi wa gavumenti n'osoberwa. Gundi yagize bw'ati, omanyi Musumba gundi bannaye Katonda bw'aligema olugambo mu kkanisa, Katonda bw'aligema okulyolyoma n'okukolokota n'okubeera mu migongo gy'abantu, ekintu ekyo kiri abooluganda ne kibasensera. Tetunnayiga nga kkanisa kutuuka ku ddaala ligamba nti Pastor Sakira nkulinako ensonga, jangu tugyogereko, jangu twogere ekigambo kino lwaki kiri bwe kiti. Mukama n'amala atutuusa ku peegi eyo, tunaaba tutandise ku lugendo lwa perfect love, kubanga Bayibuli egamba nti okwagala kugumiikiriza, okwagala kubikka ku bibi ebingi, okwagala tekunoonya byakwo, okwagala kusaasira. So Mukama atubeere ayongere tukolamu omulimu ogw'okubeera nti waba ensonga tusobola okugamba nti owooluganda sooka ojje, ekigambo ekyo kye wayogedde saakitegedde bulungi, ne tutasaasaanya bisaasaanye, wakitegedde. Walabye ennaku zino mulaba bw'atunula, alina engeri gy'akanula eriiso, yandiba yayingiramu obwejenti. Nange mulaba olaba wasemberera ennyo Omusumba, wenno mwegendereze. Omulaba tolaba ennaku zino bw'atambula awenyera bw'ati, alabika alinamu olubuto. Munaye ate okimanyi nti yafa oba yava mu kkanisa ki, ne mubeeraawo. Omwoyo tayinza kutuulawo, omwoyo tayinza kutuulawo. Tumaliriza tubeera mu kwerumaaluma, tubeera mu kwegeya, tubeera mu kwekola butya. Ogamba what is happening, ki ekigenda mu maaso. Therefore mikwano tubeere nga tuli very sensitive, very sensitive. Bayibuli egambye Danieli bwe yatuuka ekiseera bwe yalabanga emyaka giweddeko okusinira ku byasomye, n'akyusa feesi ye n'agitunuuliza Katonda, n'afunawo akaseera ak'okutula mu maaso ga Mukama ng'endo y'ensonga emututteyo, n'aconsecratinga ku nsonga eno, n'adressinga Katonda ng'amutunuuliza ensonga eno. Mukama wagamba emyaka giriba 7, n'olwekyo tulokole tutaase, gireme okutuyitako, gyayita ku Bayisirayiri gyanga bali Misiri, gyabayitako emyaka 30. Bw'amala bw'atandika okunoonya agamba bw'ayatuusa omutima gwe n'agutunuuliza Katonda n'obwenyi bwe ng'abutunuuliza eri Katonda, agamba n'atandika okunoonya Mukama. Seeking him, abamunoonya batya? Kibuuzo kikino ansa yakyo eri wano. Bamunoonya batya? Seeking him by prayer. Bwe tuba tusaba tuba mu kunoonya Katonda. Njagala kuddamu era nammwe abalala ababeera mu masomo ago ge bagamba kati onoonya otya Katonda. When God entered in you, kati ogamba otya nti ate you are going to seek God. What is wrong with you? Okunoonya Katonda. Oyagala kuŋŋamba tosaba. Buli lwe tusaba tuba mu kunoonya Katonda. Whenever we pray, we are seeking God. We are drawing close to God. We are attracting the presence of God to come close to our hearts. Lwaki avaawo ddi? Twambadde mubiri. Mubiri mwe mutudde ekibi. Obutali butuukirivu. Omwana w'omuntu bw'akola obutali butuukirivu aba akoze ekyobuzaaliranwa. Aba akoze ng'omuti. Omuti omuyembe gubala miyembe. Abantu bwe boonoona kikyo kibasuubirwamu kikiri mirandira gyabwe. Bwe tukola ebyobutuukirivu ne wabaawo abiraba n'akuba ne mu ngalo, senga tutegeera nti siggwe wabula Katonda ali mu ggwe yakoledde mu ggwe. Naye olw'okuba tubiri bantu abatambulira mu self righteousness, abatambulira mu butali butuukirivu obwo obw'okwerowooza nti kati gw'otuukiridde nnyo, olw'okulowooza nti kati gw'osobola okukola ebyabwa Katonda, olw'okulowooza nti kati gw'oli mu mwoyo, byakwerowooza. Y'ensonga lwaki ne bye tulowooza nti bya butuukirivu Bayibuli kyevudde egamba nti obutuukirivu bwaffe bwe tukuŋŋaanyaawokko mu magezi ag'obuntu ne tumala tukuŋŋaanyaawokko ekibatu ky'obutuukirivu,
bayibuli egamba mbu Katonda bw'abukwata n'abwekebejja abusanga nziina njereere. They are like filthy rags. Naye olw'okubeera tuli bantu tumaliriza twewatiiki amalala mazibu, tumaliriza era twetiikinga, tumaliriza era tulina okwerowooza muli tikati ennoonya gye nnoonyezaamu Katonda. Omanyi tekyankolebwa naye kwe kasita namalirira nennoonya Katonda ne musemberera gye nakoma musemberera Mukama n'alyoka akikola. Kama yeebazibwe. So atugambye n'anoonya Katonda ng'asaba. Okunoonya Katonda kwe kusaba. Number 2, teyakoma ku kusaba kwokka naye n'agenda ku level eddako bagiyita to plead for mercy. Okwegayirira okusaba n'okwegayirira byanjawulo. Ye byonna bikolebwa omuntu yeemu. Omusabi asobola okubeera nga ye musabi ate nga ye mwegayirize, naye byanjawulo. Agamba nenneegayirira. Lwaki? Kubanga okwegayirira kutuuka ku ddaala, kuba omukusaba tugamba Mukama oli mutukuvu, oli mulungi, Mukama tuwe emmere yaffe ey'olwaleero. That is praying. Naye mu kwegayirira kye tuyita intercession oba kye tuyita making your plea, presenting your case, mubeeramu okwajuwinga, mubeeramu okusimba ensonga, mubeeramu okunnyonnyola, mubeeramu okupuluvinga nti okigwanira. Mwe temwakola essay writing, ffe twakolanga essay writing. Mu essay writing to presenting argument, no presenting a case, no proving nti Uganda is much more better than it was 10 years ago. Prove, argue the case out, jinnyonnyole baako ensonga z'osimba. So mupuli mukwegayirira mwetugambira ti Mukama sumulula Yerusalemi, kubanga wagamba emyaka bwe giri 7 nga giweddeko olituzaayo. Okay, Mukama wali mutuufu, gwe watutwala mu busibe, naye ekyatutwaza era si kuba nti wali otukyawa, naye ekyatutwaza mu busibe obwo kubeera nti obutali butuukirivu bwaffe. Bajjajjaffe baayonoona, naffe bwe twazaalibwa era ne tweyungira mu kibi ekyo, kale Mukama ne tukunyiiza, obusungu ne bujja gy'oli, kale kwe kutukwata n'otwala mu busibe. Naye Mukama ye gwe Katonda atugambye nti bwe wali beeyeetowaza, we wali bakkakkana, we wali beeyeenenya, oliwulira okukaaba kwe, oliwulira okusinda kwe. Mukama tuutuno tuzze nga twetowaza, tuzze kukkakkana gy'oli, tukwatirwe ekisa, osonyiwe. Ogambye oddiramu enkumu n'enkumu, era Mukama ogambye oli okusaasira kwo n'obutuukirivu bwo bubeerera emirembe gyonna. Mukama bwolese gye tuli, leka tubumanye, leka tulabe ku mukono gwogwo ogw'okusaasira, ogw'ekisa. Mukama ke kaseera, bw'otatuyamba tewali ayinza tuyamba, bw'otatulokola teri ayinza tulokola. Ffe tuli mu mikono gyo. Oyo omuntu bw'atyo aba alikola kye bayita plea, aba alikola kye bayita okwegayirira, aba alikola kye bayita okwegayirira. Nga bw'olaba, in fact nze nali ŋŋamba balooya lwakuba ate nabo emitwe bagiba byaki bwe basoma ennyo, ate ng'emitwe gye bajyankalana nga bava ku Katonda, nga biirabira Katonda. Naye ate eriyo abalooya nga ba Mukama nga batukuvu bamanyi ebyebwa Katonda ebyaddala. Naye ndowooza mba nkubamu akafaananyi ng'omuntu alina okumanya kw'obwalooya oba okumanya kw'engeri y'ebyamateeka, engeri gye bapresentingamu keesi. Mba ndowooza nti their prayer setting eteekeddwa okubeera ng'eri so beautiful before God. Lwaki? Kubanga bali trained in case presentations. Bamanyi okuteeka ensonga, bamanyi okusimba keesi ne baginnyonnyola nga bamatiza. Nze ndowooza buli looya yalibadde mwegayirizi mulungi, yalibadde mwegayirizi bulungi. Lwaki? Kubanga bakwata keesi ne bagituna ne bagamba as it was judged on the Queen's bench in the year 1972, and the same case was judged, was passed by judge so and so. This is how it was handled. Therefore, before you, Your Highness, I kindly request that let this person be rendered, ne boogera ebigambo byabwe.
bali badde basabi balungi tujja banoonya tubasomese okusaba bagattemu amagezi ago ge basomye mu bibiina. So Daniel atugambe ne yeegayirira olw'okusaasira, pleaded for mercy. N'amala mu kwegayirira teyakoma mu kwegayirira kwokka, n'alungamu ebikolwa wakati mu kwegayirira. Bwe tusaba, bwe twegayirira, olumu ku mmwe mukoma mu bya mwakwata okusiiba. Kuno nako Daniel yakukola. Naye bupaati eno ey'ebikolwa, bwe tusaba, bwe twegayirira, olumu Omwoyo Omutukuvu abaako ebintu byatulungamya okukola, byateeka ku mutima gwo. N'agamba baako omwana gw'oyamba, baako omuntu, baako ky'oyimiriramu, ne wabaawo ekikolwa. So he fasted, n'asiiba. Takoma kusiiba kwokka, n'agenda mu maaso, mutima ne gwongera omukubiriza, n'ayambala ebibukutu. Byonna kwegamba kulinganga gonna kusigala kusaba, naye okusaba okuli demonstrated. Fasting kitegeeza n'ava ku mmere ne yeedinaayinga emmere. Sackcloth, n'ayambala ebibukutu, n'ayambala ekkutiya, n'awubaala, naga sijja genda mu kucakala, sijja genda mu mikwano gyange, sijja genda mu binsanyusa, naye kantuule wansi. N'ayambala ebibukutu ne yeesaaba effu. Bino bikolwa bya ndagaano nkadde, tetubikola leero, naye olwaleero tulina kunoonya their implied meaning mu nnaku ze tulimu byebiriwa. N'asaaba evvu, n'asiiwuuka. All this tells us one word, it is denial. Okubaako ebintu bye weefiiriza, okubaako ebintu bye wejjako. So at this time oyinza obutayambala vvu, oyinza obutesiiga vvu, oyinza obutayambala bibukutu, naye osobola okugamba nti mu kiseera kyange kino ekyokusiiba, mu kiseera kyange kino ekyokunoonya Mukama, nja kubaako akasente ke nnejjako, mbeereko mulekwa gwe nnyamba, mbeereko omuntu ali mu mbeera embi, nja kubeerako obuweereza bwe nnyimirira nabwo, nja kubeerako ababuulizi b'enjiri bempa sapooti. Oli mu kunoonya Mukama, obeerako bw'osonyiwa. Nogaa naye gundi musonyiwa Mukama, mmaliridde olwaleero, gundi musonyiwa, musujja mu mutima gwange, Mukama abeere wa ddembe. Okusiiba ne kukola amakulu, naye ebiseera ebisinga okusiiba kwaffe kufaanana kuli okw'ataano mu 8 Isaaya, nga Mukama abuuza kwe kuno okusiiba kwe nasiima kwe nalonda. Mu okusibanga ekkonde, okusibanga ebikukufa, n'eriisa ebbi eri baganda bammwe, ne mubba ne muyaaya wakati mu kusiiba. So okusiiba kwali badde kweyawula, kwali badde kwerongoosa, kwali badde kwetukuza, kwali badde kweteekateeka mu maaso ga Katonda. Mikwano, Mukama abampeera omukisa. Leero tukomye ku lunyiri luno, tulabye nga batuwadde kye bayita okunoonya Mukama. Mubaamu okusaba, mubaamu okwegayirira, mubaamu okusiiba, mubaamu okwetowaza, mubaamu okwekkakkanya. Okwetowaza tukutwalidde ku levo ya kwambala bibukutu n'okwesiiga evvu, kwedinaayinga bulungi. Wali badde weesiiga bizigo n'olabika bulungi ne bakubira mu ngalo n'onyirira, naye ne weesiiga evvu. So ye conversion gye tusobola okutunuulira ne tulaba eno mu nnaku zaffe. Then olunaku olw'enkya tujja kupiikinga okuva ku lunyiriri olwokuna, we tujja okuva tweyongereyo. Naye therefore as we peak in these devotions, wabaawo lessons z'oyiga z'opiikinga. Daniel n'agamba nti kati nkitegedde, ebiro biweddeko, what do I do? How do I handle this situation? N'agenda mu maaso ga Mukama. Gwe ebyo bikwata otya? Bw'omanya nti that is your right, okola otya? Kera kumakya ne weekalakaasa, okola ki? Daniel agamba n'agenda mu maaso ga Katonda. Yali badde asobola okugenda eri kabaka, kubanga aweereza mu maaso ga kabaka. Yali badde asobola okugenda eri kabaka n'amugamba, ssebo kabaka, ebiro byaffe by'okubeera wano biweddeko, ffe tukooye tugenze. Yali kunzaawo abantu, naye kyakola asooka kudiringa na nsonga mu nsi ya mwoyo. Lwaki? Because the spiritual realm yeefuga physical realm. Bw'omala owangula mu bwengula, bw'omala owangula mu nsi ey'omwoyo, it is automatic ojja kuwangula mu nsi ey'omubiri. Buli lw'ofuna go ahead, buli lwe bakuweevingira n'ofuna green lights mu nsi ey'omwoyo ku nsonga yonna, I assure you mu nsi ey'omubiri ojja kuwangula. Ekyo ky'otadde mu maaso ga Mukama
n'oweegayira ne bwe biba nsonga za bufumbo ng'oli very clear mu maaso ga Katonda n'omugamba Mukama n'opresenting ensonga yo n'ogiteekawo n'onnyonnyola Katonda kasita ofuna green lights ku buli nsonga yonna eggulu ne likulaga green lights ojja kuyitawo ojja kuwangula. Therefore we learn approaches tiwe tubeera nga tutabuddwa bwe tuba nga tusomoozeddwa. The best way to go, first go before God. First go before God. Katonda nga Daniel tannakola kirala kyonna okumanya kuno kasita kwamujjira, he went before God. N'agenda maaso ga Katonda n'apresenting ensonga ye n'ayatula obutali butuukirivu bwe ne yeegayirira. Bw'amala ebyaddako tujja kubiraba. Era ebibala by'essaala ya Daniel kye kitabo kya Haggai, kye kitabo kya Ezira, kye kitabo kya Nekemeya. Byonna bye tulaba eyo bibala bya ssaala Daniel gye yasaba. Kye kitabo kya Zakariya, kye kitabo kya Haggai, kye kitabo kya Ezira, kye kitabo kya Nekemeya. What do I mean? Nti byonna bye tugenda okusomako ebiri mu bitabo ebyo okuzaalibwa kwabyo kuli mu ssaala eno Daniel gy'akola mu ssuula ey'omwenda. Era mu ssaala eyo Daniel gy'akola mu ssuula ey'omwenda naffe tulinako omugabo nti bw'amala okusaba tujja kulaba essuula ey'omwenda nga tugigobera. Bw'amala okusaba bamulaga ebintu, malayika ajja amunnyonnyola ebintu ebisukkuluma ku Yerusaalemi. Kyeva nkugamba naffe tulinako omugabo nti ebintu bingi bye baalaga Daniel n'olwayo tebinnatuukirira. N'olwaleero bikyali mu prophecy ze tukyalindirira zibeewo. Katonda omuyiza w'ebintu byonna twagala okwebaza n'okugulumiza n'okuwa ekitiibwa. Tukwebaza kubanga tuli mu matandika aga wiiki empya. Omwoyo omutukuvu tusabe okubeerawo okwo. Tusabe ekisa kyo kigende wamu naffe. Eno wiiki mpya Mukama nga tugitandise tusabye omwoyo wa Mukama okutuluŋŋamya. Tubikkeko Mukama tusiikirize. Tuwe ekisa ekikola emirimu gyo. Tuyambe kabaka w'abakabaka tutaase mu mitego n'amagwa ag'omulabe gaatega buli we tuyita. Naye omwoyo omutukuvu tukwesize nga tutambula olugendo wonna we tusomoozeddwa obulamu bwaffe tubuteeka gy'oli. Mukama tuyigirize okusaba, tuyigirize okukola ng'abo abaatusooka bwe baakolanga. Daniel ye yakwatanga essaala n'atuula mu maaso ga Mukama. Bayibuli egambye nti n'akyusa obwenyi bwe n'atunuulira Katonda. Mukama ffe otusaasire mirundi mingi mu kifo ky'okukyusa obwenyi okutunuulira Katonda tutunuulira bantu ne twemulugunya ne tuyomba ne tuvaayo ng'emitima gituzimbye ng'emitwe gibula otwabika. Mukama otusaasire olw'obutamanya bwe bakola. Naye tusomye tuyize tulina ekyokuyiga kye tutodde ti wakati nga tulina ebitusomoozezza, wakati nga tulina ebintu ebitatambudde nga bwe twagala bitambule, tunaakyukanga okujja gy'oli, tunaapresentinganga ensonga zaffe gy'oli. Mukama onootuyambanga, onootulokolanga, gwawuliriza abatukuvu bwe basaba, gwe yatugamba nti musabe ng'obutakoowa. Mukama tusaba mu linnya erya Mukama waffe Yesu, tigenda wamu naffe, tukulembere tukwate ku mukono, wanirira buli musajja na buli mukazi alina mbeera embi gy'ayitamu, alina awazitowa w'ayita. Mukama tobayitako, oli Katonda asangula amaziga, baaka amaziga g'osangula okuyita mu wiiki eno. Mukama gw'oba otusanyusa, tusaba essanyu eriva gy'oli ayi Katonda. Toganya kuteesa kwa mubi, toganya pulaani za mubi kutuukirira Mukama mu magenda gaffe, mu bulamu bwaffe. Naye omwoyo omutukuvu tukukoowodde n'enkya y'olwaleero, tukukoowodde mu bulamu bwaffe, tukukoowodde mu magenda gaffe. Jangu otuyigirize, jangu otuwambatire, jangu otuwanirire. Wakati mu lugendo nga tutambula tukwetaaga, wakati mu lugendo nga tutambula twagaba, tusaba kubeerawo okwo, tusaba mukono gwo, tusaba kisa kyo, leka kigende wamu naffe. Kyerivudde tukuyita gw'abeera omulamu ennaku zonna. Obulamu bwaffe ayi Katonda buli mu mikono gyo, ayi Katonda omuyiza w'ebintu byonna. Tusabira baganda baffe abaviiriddwako abaagalwa, abalina ebiwundu ku mitima, abafunye obubalagaze. Oli Katonda anyiga ebiwundu, oli Katonda ajjanjaba. Nkwegayiridde omwoyo omutukuvu kyalira abasajja n'abakazi ababalagaddwa olw'okufiirwa. Tusabaayo omwoyo wa Mukama, ye gw'oba onyiga ebiwundu, ye gw'oba ojjanjaba, ye gw'oba otuyamba ng'ekkanisa okwongera okuyimirira wakati mu bisoomooza, okwongera okuwangula nga twesigamye ku ggwe Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Tulina nnyini ku n'ensi kyenvudde nsaba omwoyo omutukuvu totukoowa okuleeta
emigugu egy'okwegayirira, emigugu egy'okusaba enjala n'ennyonta, ey'okusaba n'okusiiba, okunoonyanga amaaso go. Manyi tuli mu biro ng'ebyokusaba n'okusiiba abantu babikooye, ng'abantu balabikanga babadde bakuluusanya naye tetuyinza kwegaana makulu n'abuwanguzi abantu bwe bafunye ne bwe tuzze tulabako obuvudde nga mu ssaala ezo zetuzze nga tukola. Omuyinza w'ebintu byonna tuyambe kabaka wa bakabaka okumanya okungi kuleme tujja kumulamwa. Kabaka nga tunoonya okumanya, manyi tuli mu mulembe ogwa information age, nga kabaka wa bakabaka ng'ekkanisa yeeyongedde okumanya, ng'abaweereza beeyongedde obungi, naye tusabye tuleme okuva ku nnono nga zino Badanieri mwe baatambuliranga, ennono zino ze baakolerangamu bye baakolanga ne balaba obuwanguzi. Naffe tunaakulaba. Bayibuli egambye oli bumu jjo leero ne bulijjo Mukama Katonda atajjulukuka. Tusabye kabaka ow'ekisa ogolola omukono gwo gwe guba gutuwanguza. Omuyinza w'ebintu byonna nsabira omukazi oyo, omusajja oyo ng'alina obwetaavu bwa bugabirizi bwa ssente. Mukama tuziyita, twetaaga ssente ezikola emirimu, twetaaga ssente ezikola projects, ezikola ebyobuvunaanyizibwa Mukama by'otuteeredde ku nsi. Okubeerawo kwaffe kubeere kw'amakulu. Tusaba obugabirizi, tusaba ssente, tusaba ebikozesebwa, tuwa amagezi, tuwa emikwano, tuwa abantu abatuufu abanaatuyamba Mukama okutujja ku ddaala kwe tuli, okututwala ku ddaala eddala. Mukama wabeewo enzigi empya zoggulawo, nga mweno wiiki bw'eri mpya, wabeewo enzigi empya zoggulawo. Mukama nga bwe tumalako omwezi guno, eno ye wiiki esembayo mu mwezi oguyitibwa ogw'omwenda. Mukama Katonda ow'eggye wabeerewo ebintu, enzigi omulabe zabadde yaggula zeggale. Katonda ow'ekisa tubeereko feezi gye tuvaamu nga tugenda mu feezi endala, nga tuli mu last quarter of the year, omwaka nga guggwako. Mukama omuyinza w'ebintu byonna jangu otubeere bwe tuyingira Okitoba tuba tusigazze emyezi 2-3 omwaka guggweko. Tuyambe Katonda ow'ekisa ebyo bye wateekateeka bye tulina okukolera mu mwaka guno. Mukama tuwe ekisa okubituukiriza. Ababadde baluddewo, ababadde bakeeye, tusaba ekisa Mukama ekyo ekibagula emitima, ekisa ekireeta speed mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Bye tukola tubikole mangu kubanga ekiseera tulina kitono. Ayi Katonda ow'eggye, Bayibuli egambye nti laba omulabe waffe akola byakola ng'akimanya alina akaseera katono. Tugolokose ng'ekkanisa obutagayaala, tugolokose ng'ekkanisa. Ayi omuyinza w'ebintu byonna, buli muntu okola ky'ateekeddwa okukola. Tusabira ayi Katonda ow'eggye abantu ababadde mu lockdown nga emitima gyawola, ng'Ekatonda almost baamuvaako nga bali eyo Mukama nga banafuye. Nsabye Omwoyo Omutukuvu wabeewo ekisa ekibanonako, wabeerewo okwogerezebwa okukomyawo emitima gyabwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa Mukama, erinnya lyo ligulumizibwe. Tukwesize gwe Katonda awonya. Mukama wonya abalwadde. Aliwo abantu abatandise wiiki ng'oba oli awo neewedde bagiyitamu nga balwadde, nga balina ebibagoya, balina ebibanyiga, balina ebibatambula. Tusaba mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, tulangirira okuwonyezebwa mu bulamu bwabwe, bawonyezebwe, basumululwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu omuyinza w'ebintu byonna. Mukama tukwebazizza, weebala Omwoyo Omutukuvu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amiina era amiina. May God bless you. N'olw'amakya g'olwaleero Mukama abanjagalire, abawe ennyo nnyini ddala omukisa. Mwebale mwenna abasobodde, abazenga muyimirira ku nsonga ya data, mwebale kuyimirira. Naawe Mukama gwawadde omukisa, beera ng'oyimirira ku nsonga y'okubeera nti tubeera ne data atusobozesa okukola ebyobuweereza. So tetuyinza kuggalawo mukutu kyolw'okuba ekkanisa yagguddewo. Abamu ku mmwe, amawanga mwe muli, ebitundu mwe muli, temusobola kwakisesinga kanisa. Mulimu abamu ku mmwe ng'ogyeko okwekoza n'okukola ki? Amazima agali nti ng'eno ye kanisayo, nga wano w'oliira, nga wano w'oliisibwa. Ng'eno saavisi ya prayer watch ye saavisi yo. Therefore kola ebyobuvunaanyizibwa ebiva ku sayidi yo, tusobole okubeera nga twongera okuweereza. May God bless you. I love you so much. Tusinkana olunaku olw'enkya. Mwebale nnyo mwenna ababaddewo ku Bible Moment. Mukama abawe omukisa. Bible Moment tukyatambula, tukyatunira amasomo ago aga end time, tusobole okubeera nga tumanyi ekitugwanidde okukola mu biro bye tulimu. Nga Danieri bw'agambye nti yasoma ebyali mu kitabo kya Danieri ne bimuyamba okutegeera ebiro byalimu n'okukola byateekeddwa okukola, era kwe kusalawo n'asaba, era ssaala yeeyo Katonda yajyanukula. Naffe nga bwe tusaba
twagamba okusaba ebeere empisa yaffe tukikolenga buli kumakya tukikolenga. So ogenda kwetegereza ti ku mukutu tuweereza Monday to Sunday ku prayer watch tubaawo okujjako ennaku ze tuba tufunyeemu okutataaganyizibwa nga luyinza okuzuukuka nga data oba aweddeko oba luyinza okuzuukuka nga network yeekyanze oba oyinza okuzuukuka nibigaana bugaanyi naye nga otherwise Mukama abadde atubedde nga tutambula bwe tutyo Monday to Sunday. So therefore mwongere okubeera nga nammwe muyimirira nga mukola paati yammwe ate era nga naffe abali side eno nga naffe tukola paati yaffe obuweereza bujja kutambula. Mukama banjagalire abawe nnyo nnyini ddala omukisa kubadde mukono gwammwe gw'amaanyi oguzze nga gusapootinga oguzze nga gugabirira okulaba nti obuweereza buno tebuggalangawo bukyanga tutandika. Waliwo ayinza okutubanga atwegaseeko olwaleero naga ndowooza twakedde ku makya ne tutandika naye tuwezezza omwaka nga tukola kino kye tukola. Twaweza omwaka nga tukola kino kye tukola 2020 yenna twamuvuga tukola ekyo. So therefore twebaza nnyo Mukama atambuza ne 2021 mwezi guno tugenda mu gwa 10 ate mwebala okubanga mubaddeko. Nebaza nnyo abantu nga bwe wava mu oba Buwarabu oba wakomawo Uganda era wasigala okyagoberera. Mukama akibabalire ate era twebaza abapya abazze batwegattako. Mwebale abayinvitinga bannammwe ne mubazigirira ne bajja ne tubeera wamu mu kusaba mu kuweereza Mukama banjagalire ate era nammwe mbakubiriza okwongera okuweereza mu kuweereza wonna woofunye opportunity gikozese obeereko omwoyo gw'owangula obeereko omuntu gw'obuulira enjiri. May God bless you so much. Amen.